mbaga ambi otuli wantule mu celebration omusango chumi ya guwangu dera nga abantu banyabe bitibwa abazze omwine mwana muwalo no Vanessa ali mu celebration ne dosi yo Vanessa banyo ndi ali ne naba omusango tukuwangu de usonga zo zikwangu nawe wamwa musango tukuwangu de okumaze era tuzenda na ye tuzenda na ye tuzimaliriza era muinze muinze kama wa amanyi era katonda swaza aba mulindo mugole mulabe wano ono ono ye mulindo mugole mulabe kwase ko chako ze full figure senga mwalabi se ko musango senga mwalabi se ko musango ne bakusala president president kwalo na mlunji nenga bi musango tuku wangu de yes tabaka mpa wanga mawulile abana abakida badja naga bane kugamba tuli mu celebration oriena basajja bakulera tuku wangu de On a pas dit, on est assassiné. Bambi, tu te demandes de quoi on Bananga bantu bangi nnyo omuline sane ne musanyo funyo lokwangula musango guno gumubide emyaka ebiri. Ne saba nyo ngonga gumubide yakelega. Gumubide emyaka ebiri. Lidako ne sami sango. Zenja ino musango na ye nsaba nsaba kunyama kati omule magenda limata. Amazija kunfu beto mukono. Government bobato manyiru zungu toja mu court ndo ndima kususe ne kumpali kasima mpuli abantu ya sentence. Onkaze tani sokaba ne badala mu Luganda. Wate kiti milioni namba bananga mauri egego galu batu dala simanji nyabambi